Awo lwatuuka ayedde ennyo waaliwo omusajja n'awasa mukazi we ne bazaala omwana waabwe omu yekka naye nga si mulungi mulwadde. Omwana ono baamutuuma Nkalabanda era baali bamwagala okufa. Bwe yakulamu yatambulanga ne nnyina buli we yalaganga. Bwe yabanga agenda okulima nga bagenda bonna. Mu kutyaba enku nga bagenda babiri. Ne bwe yabanga agenda ku luzzi era nga tamuleka mabega. Lumu kitaawe wa Nkalabanda yagendako ku mulubaale amulagula obulamu bw'omwana waabwe on'omu yekka we buliba. Omulubaale yamuwa eddagala lyassa mu kaliba k'emmondo n'amulagira akawa omwana ono Nkalabanda nti era tekamuvanga ku lusegere nti lwalisobola okuwangaala. Taata yakomawo awaka n'akola ng'omuganga bwe yamulagula. Nkalabanda ne bamukwasa akaliba era n'atandika okutambulanga nako buli we yaddanga. Kyokka lumu baagenda ne nnyina okukima amazzi naye Nkalabanda bwe yassa wansi akaliba okututubika ensuwa, akaliba n'akeerabira ku luzzi. Baali baakatuuka awaka nnyina n'amulaba nga talina kaliba era bwe yamubuuza kwe kumutegeeza nga bw'akeerabidde ku luzzi. Nnyina yamulagira mangu adduke addeyo akakime. Nkalabanda yadduka za mbwa n'ayolekera oluzzi kyokka aba asitulawo akaliba. Ekizike ekyali kyekwese okumpi awo kwe kumukwakkula ne kimusitula mu kkutiya gye kyalina, olwo ne kisitula ne kigenda. Maama wa Nkalabanda yalaba muwala we takomawo kwe kusitula n'agenda ku luzzi kyokka agenda okutuukayo nga nayo taliiyo. Wamma n'azikumamu ezaaka. Yalaya enduulu eyasomboola abantu nga n'ebbamu omutadde. Baanoonya omwana okumala ennaku eziwerako kyokka n'abula. Ne batandika okulowooza nti osanga yagwa mu luzzi n'afiiramu. Baalugogola naye era omulambo gw'omwana waabwe nga teguliimu. Mu kiseera ekyo ekizike ekyatwala Nkalabanda kyali mu ssanyu eritagambika, anti bwe kyatuukanga we bafumbye emmere ng'ate kiwulira enjala ekiruma, nga kyewaana nga bwe kirina ensawo y'ekkutiya eyimba era nga kisuubiza okugiyimbisaamu singa bakiwa emmere. Abantu olw'okwagala okuwulira ku kkutiya eyimba baakiwanga mangu emmere. Olwo nakyo ne kiragira ekkutiya nti kisawuvuga, bw'otoovuge nja kulya. Omwana Nkalabanda eyali mu kisawo olw'okutya okuliibwa yatandika okuyimba nti twagenda n'ennyaba emugga eyo, Nkalabanda eyo, Nkalabanda mwana wange ayimbanga ennyonza, Nkalabanda neerabira akaliba ak'emmondo, Nkalabanda eyo, Nkalabanda mwana wange ayimbanga ennyonza, Nkalabanda ngenda okukakima kintutte, Nkalabanda eyo, Nkalabanda mwana wange ayimbanga ennyonza, Nkalabanda. Ekizike bwe kyayagalanga omwenge era nga kiragira bulagizi ekisawo nga kiyimba, olwo nga kifuna omwenge nga kinywa nga kigangayira. Lumu kyatambula bwe kityo ne kituuka mu maka gye bazaala Nkalabanda. Kyasaba emmere nga bwe kitegeeza nga bwe kirina ekisawo ekiyimba. Kyalagira ekkutiya okuyimba, Nkalabanda mukazi wattu mu kutya n'atandika okuyimba. Titwagenda n'ennyaba emugga eyo, Nkalabanda eyo, Nkalabanda mwana wange ayimbanga ennyonza, Nkalabanda neerabira akaliba ak'emmondo, Nkalabanda eyo, Nkalabanda mwana wange ayimbanga ennyonza, Nkalabanda ngenda okukakima kintutte, Nkalabanda eyo, Nkalabanda mwana wange ayimbanga ennyonza, Nkalabanda. Abazadde bwe baawulira eddoboozi eriyimba n'ebigambo ebiyimbibwa nga bikwata ku muwala waabwe eyabula ne beewuunya. Baasalawo okuzuula ekiyimbira mu kkutiya, bwe batyo ne bawa ekizike emmere nga nnyingi, n'omwenge ne kinywa ne kigangayira era ne kigwa eri, n'okufuluuta ne kifuluuta. Baasooba ne batuuka ewali ensawo era ne basala akaggwa. Baagenda okukebera nga ye mwana waabwe yababulako, wamma essanyu ne lijjula okubaabya. Ekyalo kyaggwaayo okwerolera ku mwana mazuuku era ne basalawo okutta ekizike ekyali kyamuwamba. Baaleeta enku ne bakuma ekyoto ekinene ennyo, kyokka baali basuulamu ekizike ekyali kizuukuse ng'omwenge gukiweddeko.
ky'okwekulaajana nti basooke bakisaleko akagalo ka Nasswi nga tebannakitta. Baakasalako abantu bonna be kyali kyalya ne bavaamu nga balamu. Olwo ne bakikasuka mu kyoto ne kisiriira. Naleka engoma zivuga ku kyalo nga bayozaayoza Nkalabanda n'abantu abaali baalibwa ekizika abaali bakomyewo n'ensomoka okudda emitala. Nange awo we nalabira akuume Ssebintu. Kalifuuka akabiri sirimba bannange gamba kalifuuka akanyama omukwano gonzise